Atumaliriza training ya feyolwalire yokumacha ibadde nungi nnyo. Omutindo gw'abazannyi gweyongedde bulungi nnyo okusezera ku bwe twatandika. Bw'otunuulira engeri gye bazannyamu liigi zaabwe, bazannya bulungi buli lunaku, olaba nti beeyongerako abali mu national team. Ate n'abaana abatali mu kilabusi zaabwe be tuli nabo waneno, olaba nti beeyongeddeko okuva bwe baatandikira ddala. So tulina essuubi nti ttiimu yaffe ejja kukola bulungi. Ate na kano ke batuwadde omukisa ne bongerayo wiiki namba okutandika kwa Cecafa kugenda kwongera okutunyweza wamu. Ttiimu yonna tubeere wamu nekiwa n'omukisa n'abo abadde tebannaba kutwegattako nabo kulaba nti batwegattako. So ttiimu yaffe egenda kubeera nnungi era tusuubira okukola obulungi.